tugendedde mu kuwummulako tubadde twogerako omwami nga omaze omuleka otambudde gwe ogenze mu mbyo ba musanyu omaze okumuleka ogenze okuwummula mweze okurefreshinga nga mweruka bwakiyise netwebuuza nti mu biseera ebyo ayina akasiba oba tasiba kakapeesa ako bo bakalina oba tebakalina nze ŋŋamba Anna ne Robina babadde ne discussion eri hot naye nze nja kugamba bwe nti to sum it up oba okukiwumbawumba kyonna abaami baffe bano mu musonyiwe abalinamu akasiba naye nze mmanyi nti abaami bwe tubanga tuwa percentage 9 to 10 tebakyalina kasiba ngenda kuwaayo the cheapest example okay. Abaami ng'omukyala oli mu mbeera z'ekikyala bameka abagumiikiriza ayinza ogikuwanga excuse olw'okugenda n'alaba omukyala omuki omulala omwakyala ng'oli lubuto I'm giving you the cheapest example tekikwetaagisa kuvaawo omwami ono okuseerera okuwala kate pesa lino nze kuwa example esinga obwangu tekikwetaagisa na kuvaawo ng'osula naye mu nnyumba ng'oli muzito oli mulwadde wa musujja waliwo akayimba omugenzi Livingstone Kasozi ke yayimba ng'ali n'omukyala omulala oba yali ani teyali narayiso kaali kayimba kalala naye nga omwami bamukwatidde mu bwenzi naye ng'agamba nti naawe okimanyi obadde mulwadde omusujja kati n'amugamba nti obadde mulwadde omusujja y'ensonga nga ye excuse gye yamuwa lwaki yagenda n'akola ki n'ayagala omulala nagamba yo mukyala yalwala ekiki weebale nnyo so kati eyo ye example gye nkuwadde okulaga kati naawe omwami ali eyagamba nti abakyala abo bannyabo batukola bubi nnyo bawabisa abakyala baffe weekube mu ttooki nkikulekedde weekube mu ttooki obugumiikiriza obulina oba tobulina mu kaseera ako mukyala mulwadde wa musujja naye akyali mu njuuyo mu buliri bwo omukyala ayina olubuto tavudde nawo naye gwe obugumiikiriza obwo obulina yaŋŋamba yali teyewulira bulungi alaka ngagenda kufuna musujja ngagenda kufuna senyiga nakifuba ngabwekati n'agamba weneebaka n'omwami ku nja mmusiiga senyiga ajja kunsumbuwa kaneebakeko wano kati omwami najja neyeebakewa naye munomunumirira ne bwe nenyizeemu amazzi mpulira bubi kasita wali walamu katimu esawa ziba zigenderera n'amugamba kyokola abasajja batambula kati amazima nze kati ndagewa kati nno okubulya eyo ye example eri cheap gy'abasajja tebalina nnyo obugumiikiriza bwanjawulo aha era waliwo Robina example gy'alesiyemu gye mbadde ngenda okuwa endala nti waliwo omukyala akeera n'alwala mukwano gwange omu yaŋŋamba nti yalwala oli n'amugamba nti kasita wali walamu wo walamu weebale nnyo kaakati n'olw'ensonga eyo tukitwale nti abaami baffe bassebo si kubayisaamu maaso naye obugumiikiriza bwo butono ddala ate ku baami abamu obugumiikiriza tewali akuleka mu kisenge nga weebase n'akonkona meidi oba n'afubutukira meidi oba n'amugwikiriza so kati ensonga zezo examples ze nkuwadde akuleka mu nju n'agenda n'afuna omulala olina kibuuzo ky'obuuzizza waliwo mpozi katono nnyo kenyeyongerako ku nsonga eyo nti Anna abadde ali hot nnyo ne Robina nti era olaba mu nnaku ezo mulimu abakyala nga tagenze na mu nnaku ezo naye ng'agenze lwambi naye ate era mulimu abaami wenja okwegamba wenja okumuwaamu ŋŋambe wenja okumuexonoratingira mu katono omukyala ogenze naawe oluddeyo ebbanga ddene nnyo ate ne communication neefa ye nno omwami aliko ebbanga eddene omwaka myaka ebiri myaka esatu ate ne communication n'ogiblockinga fenze ndaba ku mwami n'omwaka guba mungi nnyo you don't expect omwaka ogwo ogumalayo omwami n'omusanga nga wamulekanga bwali kizibu nnyo nze ndaba omwaka munene okusinziira ku bwe twonyonyodde obugumiikiriza obutono
Ne wajiba miaka 5. Kizibu nnyo. Kati miaka 5 osanga yazala abana basatu. Nga ina n'abakyala babiri. Naye ate mulimu naye mulimu abakyala nga n'embeera gy'ogendeddemu nayo nzibu ng'omwami obviously tomusuubira kukulinda nawe ng'okiwulira ngenda kagenderere nga ekyamazima oyagadde kumwejjako oba oyagadde kwawukana na mwami oyo kwe kusalawo ogaleka ngende mpange ngende nkole nga naawe onoonya luwenda olukutwala naawe oba olumuddukako by the way olina ekibuuzo ky'obuuziza nti omukyala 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 bw'ogenda omwami oyo omulekeddaani ekyamazima gwe omukyala nga tonnasimbula weekube mutooki osimbudde otya kyekigenda okuwa ansa osimbudde mu bulungi osimbudde mu bubi ekyokubiri omwami oyo obadde omulaba mu mbeera ki obugumiikiriza bwe kuba kati omwami w'omumanyi bw'obupimaapima bukoma wa bw'abanga yabadde omwami afubutuka buli kiramu kyalaba n'ekifu definitely tomu expectinga kukola ki n'omwami w'omubala n'omumanya kubanga mulimu omwami woga nti ha ono definitely bwe ŋŋenda ekiddirira oba okimanyi nze nsuubira nti omwami omukyala bw'atambula mukko alina ebintu byabakulekedde okwekyekingamu ekisooka twagala nnyo okudda awaka waffe ffe abakyala ng'omwami ondaze nga bwe wali oyagala ntereezeewo naye nga bulijjo siwe ntereezaawo ng'okyusizaawo abaami baneeno batugamba bagumiikiriza nakuleka nga naye bw'obeera nemeidi nga mukyafu naye olw'ebizibu ebikwetolodde nga gwetomukyafu n'okyesonyiwa kabyesonyiwe kati n'abasajja bano batugamba bwe baba era omusajja ng'owulira olusanyumya mubasajja banne wabula bannaye omukazi yatta entebe zange njagala nnyo nzirongoose gwe nkuviiramu gwentiakulekedde olabuusa wakaawo nkomewo nga ndaba wantu wapya era nange gwe nkomawo nendaba ekintu ekikyuse ngamba omwami wange wano watu wayagala ntereezeewo bwe nti ekirala mba nkulese nsange onguliddeyo ku muntu omupya okyusize wanze bwenvaka waka banaye byemansuubira mbansuubira nkomewo ng'onkyusirizzako ku muntu obupya nkomewo ngambe okay olunaku lwenkomawo mbansuubira ng'omwami okuntegekera nemmiiro nga waviirawo mu mbeera ki robina oba nagenda kulwanakubanga era ne bwengenda okukomawo bwe tuba twavaawo nga twayomba lwenkomawo kitegeeza tuba tulikonsayire nze nonso kati mba nkomawo mu ngeri esanyusa anti embeera ki eriwo robina kisinziira bw'oba ovuddewo oba ovuddewo otya mbeera ki gye musigazaawo awo wadde gaapu eno eri fizico weeri temulabagana face to face naye embeera ki eriwo mwogera munyumya ne bwemba mwavaawo nga muyombye mwekubye mugezezzaako okulaba nga mukomawo asobolaokubanga tubadde tetunyumya naye embeera nedamu netukwataganya kale aba akimanyi olina okuddayonaye reconciliation effort kika tugeze omuntu avuddewo mu bubi muyombye nogaaka ŋŋende kale njira nkuba ku kyeyo naye ngaakimanyi nti ogenda kudda tonobye naye wairu ng'okuba ekyeyo ekyo ogezezzaako how many times okulaba nga mureconsailinga wadde nga temuli physically in touch naye mureconsailinze mutya ku ssimu otaddewo embeera naye agitaddewo ti ne bwoba ogenze mu bubi embeera eyo ya communication eba eyabaagalana erina okusigalawo nebwemba mugenze mu bubi genda naye nga mulaba nti mwemenya ku simu muzzaawo ekintu kyammwe ekibadde kimenyese nze bwe ŋŋendamu ebbanga ero lyonalye bwenkomawosagala nsange bikadde myaka etaano byonoonamubyetuomukazi ave mu system anti agamba bw'ateekawo omukazi omulala n'omusanga naawe ojja kwetereeza gaka muteekeko embooka eyo bw'akomawo anti ye ndowooza yaabwe
Robina no kumulumia. Kamuteke ko mulala. Abere ne competitor. Aha. Ani ya gama nchinza kwenye sanga dina mungolu. Ontandika lafu ya ngingerinya. Aha. Yeah. Kuruli kwe mamba tenku wa gundi. Aha. Kwe mamba tenku wa gundi. Muka tingandeta choko. Ani ya baganti lafu yokufuga nye tunyumira. Tenyumira. Tenyumira. Mubantu, mubachala atawa muka tiabatege evu. Eyono ona. Okona bukonyi. Eyono ona. Eyali akumbe chencha. Kato mwami notandika. Simanyi lwaki batusalira omusango ng'abakyala era oli agamba yali asuubira anaakola atya gwe wamulekera ani katukomewo abakyala batutangaze.